Ye kisinzo kuneye unjisa wano. Ye mwami Nyanzi okugamba nti tunaku kufuna candidate na itu ise expression of interest. Ate mwami Gaira na vayo nto wanu upu gwetu wagira. Gwetu joo kuwagira. Gwe ngambye. Gwe bata na wakufuna. Yes. Kubanga tukolaga na ngapate. Olese chawerere. Baise expression of interest. Era gwe bana aleta. Gwe tuino kuwagira. Kubaye opposition. Tuina abagala okwesa. Agamba mukulu Kennedy yatangaza mugamba ye opposition gwe tuwagira. Lwakubasaze mwe yatangaziza. Ne muwala wa Sisiri erinya munansonywa Dr. Someone. Dr. Rosemary Aroch. Dr. Rosemary Aroch. Naye wa opposition. Wale, FDC is an opposition. Wale wote otomanyi, ushata manyono. Nti ebibina bisobola okubeerawo nga bingi. Nenga waliwo ebibiina bingi ebiri mu government nga waliwo n'ebibiina ebiri mu opposition. Okay. So that. Kakati. Mweleke senior Domba malirize. Sebo, njagala nkubulire. Nti Uganda eno eyagala kusabirwa. We mujitu usiza. Okusaba si kibi. Nenga. Era n'okusabirwa si kibi. Naye nga wowuliriza emboozi z'abantu abasuubirwa oba baagala oba beegwanyiza okubeera mu buvunaanyizibwa. Kikuleetera okumanya lwaki ba Museveni aluddeko. Kubanga okuzimba eggwanga lino ffenna tetufaanana. Tuli banjawulo, tuli bamawanga ganjawulo, manya ganjawulo, madini ganjawulo, misai ganjawulo. N'obusobozi bwanjawulo. N'obusobozi bwanjawulo. Ekiriwo kyokka kye mmanyi nti naye bw'ogenda mu ddwaliro nga bakuggyako omusaayi oba nga bagukuwa. Toyinza kumanya oba bakuwa gwa nuupu, oba bakuwa baguje kuwa DP, ng'ona gubeera ki? Musaayi. Weera musaayi. Kati bwe tuba nga tunaazimba eggwanga lyaffe, abantu baffe balina okuyiga okubeera bakakkamu. Abagumiikiriza ate nga bawangana ekitiibwa. Ebirala tujja kubyogerako nga tugenze mu details za program eno. Naye ffe eddokolo twalinayo kandidaati waffe eyakwata Eky'okubiri mu kulonda okwaggwa era omulaba ali awo mukyala oyo mukyala Janet Adong yakwata kifo kyakubiri okuddirira Sisiri ogwa era tulowooza nti kati yamaze okuyiga asobola okugenda mu kifo ekisooka. Kati abantu abaatya n'obutasobola kufuna kandidaati mu kulonda kuwedde ne balowooza nti kati bajja kwekolamu omulimu. Tunuulira naba FDC gwe baleese waabo oli abadde wammwe oyo muwala wa Sisiri ogwala. Muwala wa Sisiri ogwala. Aba FDC mikwano gyange okimanyi bulungi nti bwe baali bagenda okukola ekibiina kya FDC twatandikira mu pafo abasinga obungi nga tuli mu parliament. Pafo ne yeegaata ne reform agenda ne bavaamu okola ekibiina kya Forum for Democratic Change. We wabaawukanirako. Nze kyanemesa era ekyaŋŋaana okugendayo kyali kimu. Toyinza kubeera mu government n'ogamba nti ate nvuwe mu government noonye government. Kubanga nali mu parliament nga ndi mubaka nga tuli mu government. Bana nga bava mu government bagende baginoonye n'okutuusa kati bakyaginoonya. Kakati nze ekyo yali enjawulo yange. Unalebawo okudaala. Si kudaala kubanga nzibwe nabiraba. Okay. Ekyabajjayo